Minisita omubeezi owa Kampala Kyofa Togabe Kabuye asaba abakulembeze mu ggombolola y'e Kawempe okukolagana ne gavumenti okusobola okujja abantu mu bwavu. Sente zigenda kujja mulabe nti mobilizing abantu baffe nga Nakyobe bwe yakola abantu baffe bonna bafune parish development ki kuba abantu banaafuna capital ebirala bajja ssalawo bulungi n'obusungu bujja kuba bukoze eki. Okusaba kuno akukoze bw'abadde mu kuggulawo ekizimbe ky'eggombolola ekipya ekiwemmensa obuwumbi bw'ensimbi ez'omuwi w'omusolo. Naye obwavu bwe tutaabulwanyise mu maka mbalayirira kati mmwe luli mubadde mutusongamu olunwe kati batusongamu eno FMB kuba gwe obadde mmeeya emyaka emeka kati kitegeeza omuntu ono bw'aba temugye mu bwavu bajja kugamba mmeeya tewakoze. Ku bikwatagana ne Kasasiro asusse mu kibuga alungamizza bw'ati. Mbasabamu abakulembeze buli kansala wooli lowooza ku Kasasiro Waste Management olwaleero tuli mu kubonaabona nze simanyi nakwebaka wange. Akola nga ssenkulu w'ekitongole kya Kampala Capital City Authority Frank Rusa asabye gavumenti okwongera ku nsimbi bakole ku bisomooza bannakibuga n'asiima omulimu ogukoleddwa. Ekizimbe ekyefaananyiza weekiti tekisobola kubeerawo nga temulina wall fence. Ndabye kati banna tubeere n'ekizimbe ekirungi tupaakinge emmotoka zaffe ate bazibbeko amataala bakole batya. Ndowooza n'ekyo nakyo tugenda kiteeka mu plan tunoonye ssente nakyo tukyongereko nga minisita waffe bw'atuyamba okutwala eri mu bananyini ssente aba Ministry of Finance. Wano mbaka wa President mu ggombolola y'e Kawempe Nuuru Njuki alaze ennyiike olw'abakulembeze b'eggombolola obutakolagana nabo okumalawo obumenyi bw'amateeka. To monitor government programs. Naye kinkwasa ennaku okuba nti mukola mwekka. Ekyo si kirungi. Meeya yange oyagala okunyumirwa, district eno ekunyumire, town clerk mba mwagala okunyumirwa, mubeerenga mututegeeza ffe. Kubanga tuli basaale. Wabula ye Kaggo omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza Kyaddondo asiimye gavumenti okuleeta enkulaakulana mu kitundu n'akubiriza abantu okussa mu nkola omulanga gw'omuteregga ogw'okulwanyisa Mukenenya. Twongere omukwatirako kubanga ate new infections zikyali wano naddala mu bavubuka emyaka 15 okutuuka ku myaka 24. Abakungu abalala okuva mu kitongole kya KCCA bagamba tekibadde kyangu okuzimba ekizimbe kino ne basaba gavumenti okuzimbira n'amagombolola amalala gatalina bizimbe nga Nakawa. Let us not be part of the people who make this building uninhabitable in the few years to come. We want to come back one day with him and the rest of the team and we say that we have gone back to see our old building. Naye at the end of the day nga tumaze okuva mu buweereza obwa KCCA buli omu mu maka ge gy'anaabeera ate tujja kudda mu KCCA okufuna services nga si ffe tulimu nga balabe balimu naye nga tunoonya ki services. Kati obudde bwe tulina mu KCCA tubukozese bulungi. Bya Ora Gabriel, Salt TV, Omunyo.